Katikiro bali dematereke ne polisi yebundi bujjo bwe badde bali meso kuba lukungana mu kisawe kya Boma Grounds akono okwogerera ku radio mu district yeno. Obukulembeze bw'ekibiina ki National Unity Platform obukulembera Robert Kyagulanyi Ssentamu olwaliro lwe badde buzzeemu kaweefube waabwe ow'okutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga batandikidde mu District 10 ey'ebundi bujjo. Poliisi y'ebundi bujjo ng'eduumirwa Afande Wabwire etegeeza bannakibiina ki National Unity Platform abadde bakulembeddwamu Robert Kyagulanyi nti tebasobola kubakkiriza kubalukungaana mu kisaawe ekya Boma Grounds era ne babategeeza nga waliko abantu abakyekwata abagenda okukuba mu olukungaana. After opening the offices, the venue for URL is at the next playground in Chirumia. The playground here at Boma is occupied. There is an activity that was sanctioned actually before you came in. So, it is just good discipline. President w'ekibiina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu akukulumidde poliisi olw'okubalemesa enteekateeka zaabwe newankubadde nga bagezezzaako okugoberera amateeka. Kyagulanyi era asinzidde n'asiima bana Kenya olw'okuvaayo okulaga obutali bumativu bwabwe mu ngeri ey'emirembe okulemesa emisolo egyali gireeteddwa okubanyigiriza ekyatuusa n'omukulembeze waabwe okusuula egimu ku misolo gino mu kaseera kano. Ekisookera ddala bundi bujjo esobola okukyuka neberanga Nairobi neberanga Kigali neberagala okukya okumanya kyokola mutunuleko e Kenya. Mamabi muganza langere kyerikola musamalire Kenya bireyo. Kulembeze tukola omulimu gwaffe. Yakulira oludda olwa gavumenti mu palamenti era omwogezi w'ekibiina ki NUP Joel Ssenyonyi avumiridde ekikoleddwa poliisi newankubadde nga sabbiiti ewedde bagisisinkana ne bakkaanya buli kimu eky'okugoberera. We paid for a radio talk show, development radio, and we have the receipt for a radio show. So it's on that basis that we had our plans after opening our office. We go to the radio station for which we paid and have a receipt, and also Boma Grounds which we paid for and have a receipt from the town clerk. So when did things change that now there is a new program and bino we bijjidde nga sabbiiti ewedde ekibiina ekya National Unity Platform kyatuuka ku nzikiriziganya ne poliisi okuddamu okutandika entambula zaabwe era nga bannakibiina kino baakugirwa okutambula n'emmotoka ennyingi okuvuga endiima ssaako n'okusitula abantu ku busolya bw'emmotoka. Ate abantu ab'enjawulo abalinaanye embalama wamu n'abasenga mu ntobazi.